Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Of course, munange kuweza konyogwe ali ku Nutty webale kubeera nga olaba Nutty, making sure nti no osubscribinga obeera nga tonnaba kosa ate no kulikinga ate video osobola n'ogimpeera wali ate comment wali wonna naye nga munange tutandise naye nga ntandise munange era nga eggulire eddungi ate lyennina ly'ery'omwana muwala munange muyite wali omuyimbi Sheebah kalungi bannange bakira obwedda buli wempita wonna ngenzeeko ku Facebook munange mba nsikolowinga bwenti era nga bwolaba munange nga bwe nsikolowinga naye nga buli wamu wonna emikutu egy'enjawulo muganda wange gwe alaba Nutty nga gyagaliza munnange Sheebah kalungi happy birthday amazaalibwa amalungi okitegeera era mwana muwala ono munnange ngenda kubeera nga ate nkubuulira emyaka emituufu munnange ate gy'alina era nga nabyo abyogedde wali ye muyimbi nno wali ate Queen Sheebah naye nga bakira obwedda buli wempita wonna era nga bwolabaawo tusikrowinga mpola mpola munnange ate nga bwe tulaba ate emikutu egy'enjawulo munnange ate egyagaliza wali omuyimbi Queen Sheebah kalungi kakati awo bwe ngulidde munnange ate ku page ye eya Sheebah kalungi kakati munnange ate leka tugendeyo ko tulabe munnange ate mu comments abantu munnange ate abakomentinze munnange wali Kalisima Margaret nagamba ati happy birthday Queen Sheebah happy birthday Queen munnange oyo abadde Tasha Nyange munnange ate naye n'amwagaliza wali munnange ate amazaalibwa amalungi kakati no ye mwana muwala ate omuyimbi Queen Sheebah naye nga munnange ate bwekiti era nga bwe tusomyeko ku comments ezo muganda wange gwe alaba Nutty era nga ku side yemu munnange omuyimbi Queen Sheebah era nga munnange ataddeko wali ekiwandiiko era nga bw'okirabaawo ekiwandiiko kibadde kiwanvu era nga Sheebah kalungi ayogedde emyaka gye emituufu munnange awezezza emyaka 35 bannange kyo tekibangawo Sheebah guno gwe mulundi gwe munnange ati okusooka okuvaayo okwogera emyaka gye emituufu agakatonda mu ggwo nange mbadde simanyi emyaka gya Sheebah ntegedde lwaleero emyaka 35 bweddu muganda wange gwe alaba Nutty naye nga ye mwana muwala munnange tumwagalize amazaalibwa amalungi waliwona osobola okomentinga awo n'ogamba nti no happy birthday Queen Sheebah waliwona jjukira nti no mwana muwala ono era ku sayidi yemu akyali munnange ate wali Canada era nga gy'asinzidde n'aba nga munnange ate ayogerakoko ne bafaanizi be wali oba nga abateerayo munnange ate wali obubaka ate obw'enjawulo muganda wange gwe alaba Nutty naye nga munnange ebifaananyi webiti munnange ate webitambudde ebifaananyi nga bw'olabaawo ekifaananyi ndowooza okiraba ekyo n'ateekayo n'ekyo n'ateekayo na kino muganda wange omwana yeekoze ebintu bitya okitegeera kiikyo kakati nno wano tukkirira yono makeup artist we munnange omulaba amuteereza wali amushayininga wali wonna muganda wange gwe alaba Nutty naye nga munnange webiti ate webitambudde tujja kuddamu edda